obugagga n'obwavu butandikira mu bwongo. Omuntu obwongo obulongooka, byokola birongooka, mudda n'efuna erongooka bwebayita omugagga. Naye obwongo obufa buli kimu kifa. Nabagamba obwongo obufu kiringa w'olaba namba zero. Ne wankuwa biliyoni kumi nga capital, ng'obwongo bufu era zijja kukola ki? Zijja kuggwaawo. Nene wankuwa akakadde kamu ng'obwongo bulamu, muddu osobola ogifuzifula biliyoni mmeka? Ekumi. Kati z'omulanga gwange guli kubiriza bavubuka kutandika kufumiitiriza. Capital si ze ssente z'oyagala okutandika okukola nti miliyoni kikumi. Capital ze ssente z'oyina nekyosobola ozikola ki? Ozikola. Mulekerawo bavubuka bannange okugaya akatono ke muyina ne mulowooleza mbingi mutandakola ki? Ne mutannafuna. If you have that mindset, you will never start in life. Gw'omulanga gw'osobola okubira abavubuka bannange, bannange twekkiririzeemu ate tuyitirize nnyo okwagala eggwanga lyaffe Uganda. Nga naawe weeyinanga capital okulaba nga weesitula ng'omuntu okweggya bwavu, n'eggwanga Uganda lirinaffe bannayuganda nga capital okulaba nga tukola ki? Nga tulikulaakulanya. Kuba ne gavumenti yaffe wammanga ssente tulinafuna nnyingi nnyo ng'amawanga agaawa agiibweru. Nnyina baganda bange nabadde njogera nabo wano alia ne mbagamba nti tulina budget ya $11 billion, which is approximately 40 trillion shillings. N'okwata ssente ze tulina mu budget 11 billion n'ozigabanya bannayuganda kati abali miliyoni 8.6 buli omu ajja kufuna 87,000. Ekyo obeera ogagga wadde osobola oziryako emyezi esatu. Kati gavumenti si yetulemezezza bwavu. Nze ndakulira ku mulembe guno, baazaalira ku mulembe guno, nsomedde ku mulembe guno, ngaggawalidde ku mulembe guno. Wemba asobola okukikola, naawe osobola okukola ki? Okikola. Tutandika okufumiitiza tulabe nga twesitula ng'abantu okugenda mu maaso.